singa ekikere. Izyo chano nga tuwa tusako ebyo cha wanu miganda subscribe ate tewela video kunyiga kade osoboro kufuna notification zi retoka video zi mpya omukulu ono chigambibwa nti eriso ly'omukulu awaddugala we walaba nanduja yavuddeyo nayogera ku nsonga za winnie nwagi nanduja ono abamu kuffe maama abalala jajja mukyala mukulukulu myaka yavuddeyo n'abako kyayogera ku nsonga za winnie nwagi okuvaayo nga yambadde beach wear we twandikiyise beach wear olw'ensonga nti winnie nwagi yabadde awuga n'agenda kuni ku ka photoshoot ebifaananyi bino bitrendinze ku social media buli omu ng'awendowooza ye nga buli omu abako kyayogera abamu nga bagamba winnie nwagi nedda teyandituswazza nga abakyala abalala nga bagamba winnie nwagi yalaze naye nga kyebuuzibwa ekintu kyalumye abantu winnie nwagi okwambala beach wear oba ekyabalumye okuba nti yabadde alina tattoo ng'alina engeri gy'ajjakubamu ng'eraga potholes ku mubiri gwe kyekyebuuzibwa abasinga abavuddeyo nga bali against winnie nwagi era abalala abamu nga bamuwagira bagamba munange fire baby go ahead kola by'oyagala ebikusanyusa Uganda eno teriika agamba for God and your stomach for God and your body teri kirala kuba abasinga era we batulaga nti bo abasinga aba politicians ekibagaza ebintu oba okwesimbawo baagala ssente tebaagala kuzimba ggwanga abasinga era we batugamba nti emyaka giri nga katolo bwama emyaka giri gyali gyakulya kati gine giddako gyakkola naye ng'omuntu omulondo omanya ajja kuba nga akuyamba mu bintu ebimu oba mu kitundu kyammwe we muwanga mu mulondo like nga representative akati nanduja yavuddeyo nayogera ku nsonga za winnie nwagi n'agamba nti winnie nwagi ekintu kyakoze kiswaza abakyala era n'agamba nti ennyimba za winnie nwagi nungi ennyimba za winnie nwagi zirimu akawoowo z'ennyimba z'owulira nga zirimu omukwano ogutamiiza ne gutomeza ebisenge ne gukuba wali n'ogwa wansi ennyimba za winnie nwagi nungi era ennyimba za winnie nwagi zisobola omutunda ku katale n'aba nga already ng'abuuminga naye nga ebintu ebyokuvaayo naye kuba ebifaananyi ng'ali mu beach wear ng'ebintu ng'ennyambala gye nga tebagikkiriza winnie nwagi nanduja ebyo ebintu byayogedde naye nga winnie nwagi okuvaayo n'akola bw'ati yabadde nga agenze out omuntu ng'agenze out ng'ayambala by'ayagala omuntu ng'agenze out oba mu swimming pool teri swimming pool ekkiriza muntu kwambala patra teriyo teri swimming pool ekkiriza kwambala ekintu ekizitowa era ogenda mu swimming pool ng'oyambadde ebintu ebiri light ebintu ebikusobozesa okuba nti osobola okuwuga obulungi nga tebikukutte nnyo nnyo akati winnie nwagi yabadde ng'awuga nga tasobola kwambala kintu kirala okujjako kwambala engoye ziyabadde obuntu bwe yabadde ayambadde naye nga abayimbi abasinga ab'enjawulo bangi waliwo Lydia Jasmine naye yalabikako ng'ali mu bugoye bwe bumu yalabikako bw'atyo Lydia Jasmine ng'ayambadde era naye ng'anyumye naye teri muntu yavaayo okubeera against winnie nwagi yayambadde bw'atyo teri yavaayo byogera Zari Hassan the boss lady naye yalabikako ng'ayambadde ebintu bye bimu ng'ali mu kuwuga anyumirwa obulamu teri muntu yamwogerako naye lwaki winnie nwagi omubiri gwe muntu munene winnie nwagi kyovola bane waba nga ayambadde akantu osobola okulaba skini ng'eringa erina engeri gy'erimu naye nga si potholes abantu abavuma winnie nwagi ndi simanyi alina potholes biki si bituufu winnie nwagi munene olw'ensonga nti omuntu omunene ebiseera bisinga skini ye oba omubiri gwe gubaako obuntu obunyanya obuntu bwe butyo naye nga si potholes nti alina ekizibu oba nti alina ekintu ekirala oba alina ekirwadde tebiriiyo winnie nwagi munene ate omuntu nga munene n'akola exercises era waliwo ebintu ebimu ebitakyuka okumubiri gwa winnie nwagi kyovola bayabadde nga afaanana bw'atyo ne tattoo
Waliwo tatu omuntu ze yekuba n'olabira ddala nti tatu ezo zirina engeri gye zirabikamu ku mubiri oba okusinziira ku kifaananyi ekibanga kivuddeyo ku tatu ezo kiba kibaako n'engeri gye kirabikamu. Chovu laba winnie nwagi yalabise nga alina potholes naye nga winnie nwagi talina potholes bulamu bwe asobola okunyumirwa nga bw'ayagala. Eno Uganda omuntu anyumirwa nga bw'ayagala. Singa yabadde Cardi B teri muntu amwogerako. Cardi B wabanga avudde neye ku bifaananyi ng'ali bwerere teri muntu amwogerako. Era omuntu ayinza okugamba eyo ensi eri developed abantu bambala nga bwe baagala kati ffe tunabeera di developed. Omuntu ayambala nga bw'ayagala, akola by'ayagala, so n'olw'ensonga nti winnie nwagi okwambala nga bwe yabadde ddembe lye. Dembe lye okola nga bw'ayagala, dembe lye okwambala nga bw'ayagala. Ate ekintu ekirala, winnie nwagi ku mubiri gwe tekuliko buzibu. Just nti omuntu omunene waliwo ebintu ebimu by'olaba n'ogamba ng'omuntu omunene obulago bwe toyinza gamba nti mulimu ebizimba ng'olabira ddala nti just bunene obunene n'olaba nga mulimu bulayinzi bungi oba nga obulago ng'olabira ddala bunene toyinza gamba nti alina ebizimba mu bulago olw'ensonga nti aba munene. Kye kimu ne kabina akabini nwagi bunene ne zitatu byagenda ne byegatta n'osanga nga alina zipotos naye nga talina winnie nwagi. Mukyala mulungi, winnie nwagi tumwagala, winnie nwagi tumwagaliza birungi, asobola okukola byona by'ayagala n'anyumirwa obulamu kubanga obulamu bumpi. Obulamu bumpi olunaku olwaleero omuntu waali enkya taliiwo, so winnie nwagi aba n'eddembe okola ky'ayagala. Princess Sanga lya Mbogo mwana muwala ono kigambibwa nti yafunye engagement, yafunye akaweta akankusibidde awo, akaweta ako mwagalwa kakwambazza n'ogamba nti yes, omukyalo ono wange gw'abadde akyamukubako eriiso, abadde akyanoonya akanamba, akaweta okalaba omanya mukyala yasazeewo oyo omwami ye musajja gw'agenda okubeera naye obulamu bwe bwonna, aba asazeewo oyo omuntu oyo gw'agenda okuzaalira. Sanga lya Mbogo omumpejja ono yalabiseeko n'akaweta ako akankusibidde awo era nga abasinga babadde disappointed, abavubuka babadde balina essuubi okubeera ne Sanga lya Mbogo okuba nti banaawasaako ku mumbejja obeere n'ekitiibwa ekyo nti yes, nange kati nyingidde mu balangira, nyingidde mu bantu abo. Kati abasinga babadde disappointed olw'ensonga nti Sanga lya Mbogo yabadde n'akaweta. Naye ng'akaweta kano Sanga lya Mbogo okusinziira ku posti ze yakoze ku social media yagambye nti akaweta ako just yabadde akuba mu ngalo, naye nga alaga akaweta yabadde akuba mu ngalo ng'ayagala kubuzaabuza abayaaye. Abayaaye ababadde bamutandiseeko omwana awezeza emyaka 19 atandise okula. Waliwo amulabawo, waliwo omuntu abako obuntu bwa mugambo obuwoomu. Abasinga kati babadde batandise okwetegeka kubako kye bakola. Sanga lya Mbogo yabawadde ka disappointment.